How sure are you nti obeera olina security ng'ogenze n'oyo n'akutwala gy'asanze? Kuba nange simanyi nti mbeera ne security, kuba nange olabira ndabiraawo. Ng'oli mugumu mu mutima. Kuba loogi zebwayise zonna nzimanyi, mbeera mugumu. Mwana muwala ntiisiza weoyogedde, kubanga olaba eriiso lyeryo liragira ddala akayaga. Olina engeri gy'olitunuzaamu. Kati we mubeera temulinawo abatwala nti obuno yatukulira oba ono ki? Tubalina. Kuba ate basobola n'abasirikale oyitamu ne bayisamu eggaali ne basanga oba mulimu enjago omulikola ki ne bakukwata. Kati olwani akugjayo, weerwanako ne wejjayo. Era naate nze kuba ntandika enjaga tebankwatangako. Oli mugezi. Mugezi, njaga nywera 30 seconds. Nga ng'okamaze bando gyonywera 30 seconds oba just weta 30 seconds ng'osika? Akati. Naye mba nina okanywa speed obudde. Obutakusanga. Obutansanga. Bw'otakanywa obaaki? Seebaka. Kati nga we tuli wano, ninva wano nga kati nga ngenze kwebaka, sobola genda kwebaka bwebasi nga sinywedde eyo, kubanga ngenda kulya emmere. Sobola tandika kulya buli mmere nga sinywedde eyo. Kati nga teeka obeera oguze akabando k'emitwalo eby'ekitundu ng'okalina mu nju. Ah, mu mulimu gwo ogw'okwetunda, ekyenjaga tokitadde ebbali, wali obaddeko awo n'ogwejjusa? Nze seejjusa kubanga ofunamu. Taata we waka bakimanyi nti weetunda? Tebakimanyi. Kozi omazemu emyaka emeka? Nkwetunda sinaba kumalamu emyezi ngaesatu, naye obulungi bwenyini emyezi emyaka egi 2. Omazemu emyaka 2 nga weetunda? Mm. Tewali wakika kyo kyonna yali wa famire yo naye yakusanze ku street nga weetunda? Tewali, bonna bali mbaali. Eh, wavaayo weka gwe mugezi eke eyajja. Kati watya bakuba kati jjuki oli ku TV, bagenda kulaba ku TV? Neeyiya. Neeyiya, mbeera kufuna ssente. Kati ogira n'obaweereza ku busente bwe weeyiiya oba weefaako gwe nga gwe wabatta gwe weeyiiya bibyo weefeeko? Nze neefaako nga nze, kuba navaayo siddangayo. Ku myaka emeka gye wavayo enju, ng'olina emyaka emeka? 11. 11? Toddangayo? Mm. Omutima omumalirivu baaba. Kati tomanya n'abafa n'abakola ki, tomanya bifaayo? Mm-mm. Kati baani abasinga okujja? Kati nga gwe, basajja ki abasinga okwetanira? Mulimu obuvubuka buno obujja nga bwagala tubuweeko naye nga tebulina ssente. Obumu bwagala tukwata lwa mpaka, naye nze mbeera saagala kuba abavubuka abamu bantya. Bakimanyi ndi boxer. Kati nze abasajja bakulu be banzigira, agamba, "Muwala, twagala otuweeko." Nemubuuza, "Olinawo mmeka?" Asa tugenda soka tuwumulemuko katono. Bwe tunaba tuvudde mu kuwumulamuko, tujja kuba tugenda mu maaso n'emboozi ya mwana muwala ye ate eyawukanye ku z'abalala. Tova ku ABS TV, tukyagenda mu maaso. Kuliko ennyo mu bulako bwa bakama baffe. Tukyagenda mu maaso n'emboozi ya mwana muwala agambye ava Mbaale ewaabwe, genda oluba luwanvu muko okutuuka e Kampala. Era tukyagenda mu maaso, ngenda kwongera mubuuzaako, naye naawe atudde mu ddiiro lyo, funa ekyokuyiga okuva mu mboozi z'abaana bano abato be tulina. Ono ali 18 years. Tugende mu maaso. Ah, mwana muwala, tugambye wava Mbaale emyaka 11, wali muto nnyo. Wavaayo otya Embaale okutuuka e Kampala? Mukwano gwange gwe nalina, twali tuvira ku kyalo kyekimu. Ndowooza ye yali yasookako dda e Kampala. Kati yansanga ewaka mu kyalo nangamba, "Ruth, lwaki tetugenda e Kampala?" Nasooka nenediima. Era emyaka 11 oba muto. Neebuzaabuza, naye ate nimala nenzikiriza, nandeeta. Sente zaali zize. Transport. Nandeeta, we yandeeta eno e Kampala, kati ye nanjigiriza. Watuukirawa bwe wava mu kyalo? Kubanga oba omukyalo, e Kampala ogiraba nga kyotalabangako, olaba ebizimbe ebyeweese, n'olaba motoka, olaba baasi eringa egaseeko ginaye. Watuukirawa? Kati twalina we twatuukira eyo mu ghetto e Kamwokya. Kyali wange yalina nnyo ghetto nyingi. Oyo yenyini yakujja mu kyalo? Nga tubeera eyo Kamwokya mu ghetto gye tubeera, nga tubeerayo nnyo mu ghetto. Yali yenkana kikyali oyo? Yali apangisa? Yali atuuse okuba n'amaka? Yalimu nnyo omukulu, omanyi yali nnyo muyayeyaaye. Kati n'otandika okubeera naye? Ntandika obeera naye. Kati oyo kyali omu yakuyigiriza enjaga? Yoyo mwenyini. Ah, obwamalaaya buno, kuba kati saawa zino bwenzizeeko mu biseera ebisinga bwe gubadde omulamwa, kuba nti otuukidde n'otunyumiza ku njaga. Ah, gwe ensonga ki entuufu eyakuleetera okwetunda? Kubanga abantu abasinga bagamba nti famire, nina okulabirira abaana bange, nina okulabirira taata, maama. Gwe wabasuulayo aye tolina mwana. Nsonga ki eyasinga okuyingiza omu kwetunda? Ensonga eyo, nalina ekyali wange, ate nga sente tetulina we tuzijja. Ate nga yangambako dda ku byaki, ku byokwetunda. Byokwetunda, yes. Nesente zenfuna. Esente zofuna yazikugambirawo? Yaziŋŋambirawo, naŋŋamba omusajja asobola okujja gwe n'omusajja omugamba. Yakugamba asobola bati? Yakugamba nti nga tteeka olina okufuna zino? Yakugamba nti osobola? Okay, awo osobola nkufunye. Okwesalirawo. Nogamba njagala emitwalo eki oba eki. Esatu. Okuwako. Ng'akusikiriza. Wagenda okulaba ng'ate deal gyakusomedde ennyangu nnyo n'okusinga okunywa akayaga. Kati abasajja abakulukulu bogambye nti weetundirako, okimanyi nti abasajja abakulu abasinga babeera n'ebirwadde? Nange nkimanyi. Ogambye abasinga ekikalu kikula ki, basajja bafumbo, bavubuka, abakampasi abasinga okwetanira street, abawala boku street? Mulimu abasajja abamu tuyimira nti ku kkubo, yenna yina najja ng'ali smart, oba naava ne mu mmotoka nagamba, "Muwala, tugende okole ki?" Mpeeko. Ompeeko. Ate ebyo ebiseera nalina ebbere nga likyali weeriti. Kati gwatanayusa lyabaki? Terina nawadde gwa likyaliyo gye lyali. Okitegeera. Ng'omuntu alabirawo mu butuufu n'alaba n'ebbeere n'agamba, kangende n'ono omuwala." Kati gwe bwoba ogenda ku street, ogenda oyambadde otya? Kuba ndaba ennyambala gyoyambadde terina buzibu, terina nkyeraga nti weetunda. Tukyusa engoye. Tetwambala we tuti. Ngenda nenkyusa, nenyambala nga kadresi nga kakoma muno oba ka short. Akaki kaba kaki kabeera kasikiriza. Kuba omusajja tasobola kula nyuma.